okwongera okunnyonnyola ekitiibwa ky'omukyala n'okwongera okuwa omukyala amakulu mu by'obutonzi naddala mu by'omwoyo waalinga w'enkola mu bassekabaka ba Buganda. Ssekabaka yabeeranga ne bannyina abambejja era mu byafaayo by'obwakabaka bwa Buganda abambejja tebafumbirwa. Bangi nnyo beebuuza lwaki abambejja tebafumbirwa. Ekyokubiri, lwaki abambejja bayitibwa bassebo? Ensonga zino zombi zaagala okufaanagana. Ekisooka, abambejja tebafumbirwa kubanga baalinga n'omulimu omukulu ennyo. Ssekabaka yalondanga mu bambejja ab'enjawulo n'abasiiga mu mbuga z'abalubaale abakulu abaafuganga ensonga ezikwatagana n'empewo z'ekitundu kino. Era abambejja abo baafuukanga abakulu oba balubuga b'embuga ezo ez'abalubaale. Balubaale be njogerako abakulu nga be twogera ku Mukasa, nga be twogera ku Bannende, bwe twogera ku Bakibuuka, abo bonna abaasuumusibwa okuva ku mutendera ogw'enju oba ogw'amaka, okuva ku mutendera ogwa ekika okutuuka ku mutendera ogw'eggwanga n'ensi. Abo bakabaka baasindikanga abambejja bannyinaabwe okusobola okugenda babeerera eddala eyo, era bo baakitwalanga abafumbiddwa empewo ezo. Naye ng'ekikulu kya byonna nti obubaka bwe bwatuukanga bonna obutukuvu okuva mu nsi eyo ey'emyoyo, abambejja be baasookanga okufuna ku bubaka obwo. Naye ate era mu mbeera zeezimu mwalingamu abakyala mu bwakabaka bwa Buganda, katugeze mwalingamu abakyala, waliwo omukyala gwe mwawulirako eyali eyakuza omulangira Mulondo, omukyala oyo eyagenda n'alwana mu lutalo nga Ssekabaka omu, Ssekabaka Nakibinge, yali Ssekabaka ow'omunaana bwe yagenda okutabaala abanyolo, olutalo ne lufuuka olutalo. Omukyala oyo yasongolanga emmuli yali mukyala w'amaanyi era yatuuzibwako ne ku Nnamulondo okumala ekiseera, kubanga ebiseera ebyo tewaaliwo mwana. Bingi nnyo ebyaddawo. Naye era ne ku mulembe gwa Kabaka Kamaanya waalingawo abakyala abamu baalinga na bambejja abaagendanga ne bakola emikolo egy'amaanyi, abamu beetabanga ne mu ntalo. Waalingawo omukyala eyayitibwanga Mpologoma, yali w'amaanyi nnyo era yagenda n'abeera yakulembera olutalo era n'aluwangula. Era bwe yakomawo yasaba abambejja okubanga omuntu nga bamanyi baweebwa ekitiibwa, omuntu aweebwa ekitiibwa ng'akomyewo ng'awangudde olutalo. Era n'omukyala ono bwe yakomawo ne babuuzaani abadde akulembeddemu, ebitiibwa bino baabiwanga basajja bokka. Era ku luno kyasobera Kabaka kubanga bwe yabuuza akulembedde olutalo nga mumbejja era nga yalina omugo nnomulako ekitiibwa kino. Era omumbejja wano ng'amaze omuwa ekitiibwa, yasaba engeri gy'akoze ekikolwa kye kimu ng'ekyabasajja tebaddamu kubayita bakyala, okuva ne bafuuka bassebo. Ebyo byonna byongera okusika ekitiibwa, era tewabangawo Kabaka atuuzibwa ku Nnamulondo nga talina lubuga we. Era embuga z'abakabaka bonna abaali bavuddewo, abo batuyita abaseeredde, ziba zikulemberwa bambejja abakyala abakulu abo abayitibwa kati bannaalinnya. N'olwekyo ebintu bino tebiri mu buwangwa bulala. Ebintu bino tebiri mu ebyo ebitabo ebiyitibwa ebitukuvu. Ky'ova olaba tugenda kuwagira nnyo ebyo ebiwandiikiddwa abantu abavudde mu kitundu kino nga bikwata ku nsonga zaffe. Tugenda kuwuliriza abo abavuddeyo okujja n'obubaka obwo bwennyini obukwatera obusimbulizibwa mu buwangwa bwaffe nga bukwata ku ffe, kubanga abo bennyini be batutegeera. Olunaku lwaleero mbadde njagala kwogera ku nsonga ya mukyala, era nja jjongerako twongereho okwetegereza nti bingi nnyo bye tutambuddemu, bye tusomeseddwa okumala ebbanga eddene, naye nga byongera kutuwebula na kutuzza mabega
nga tutwala obuwangu obutali bwaffe mu maaso, nga tulowooza nti bwe tugenda okuyitira okutuuka ku butukuvu, naye ng'ate obutukuvu buli wakati waffe era buli mu kitundu kyaffe wano we tuli. Mwagala nnyo okumpuliriza olwaleero. Mbadde omulangirizi Daktari Wasajja Kiwanuka, Tonda oyo, Tonda Namugereka abampeera obulamu.